kugira muteekateeka y'okulaakulanya ensi yaabwe. Embeera eno ewaliriza Obwakabaka okugema ekirwadde kya Hepatitis B, kyokka ng'enteekateeka eno yataataaganyizibwamu olwa ssennyiga kolona eyabalukawo mu mwezi ogwokusatu. Okuva olwo enteekateeka eno ebadde yayimiriramu, kyokka nga yazzemu ku ntandikwa ya ssabbiiti eno era ng'egenda komekerezebwa olunaku olw'enkya wano mu Bulange Mmengo. Okusinziira ku Ssenkulu wa Kabaka Foundation, omukungu Kagwandagala ayongedde okutangaza ku nteekateeka eno. Naye nga bwe mumanyi nti Hepatitis B empiso zaazo zirina ekiseera kyazo mwe zirina okufunirwa, ne Mukama atubedde nti obudde bubadde tebunnayita nnyo. Bwe twalabye nga gavumenti eddiriza ku nnatti za lockdown, kwe kusaba minisitule y'ebyobulamu etukkirize. Omukungu Ndagala agumizza abantu ba Kabaka abawangalira mu ssaza ly'e Kkooki okugumiikiriza kubanga ekitundu kino kikyali ku muggalo. Tukola kyonna ekisoboka. Gavumenti, disitulikiti ezo eziri ku booda ekyazigadde nga okutambula tekukkirizibwa olw'okwewala obulwadde okulina okuva mu nsi endala. Abantu abagemeddwa mu kwogerako naffe basanyukidde enteekateeka eno. Okujjumbira okugemesa abaana baffe obulwadde obwa Hepatitis B n'okwekuuma coronavirus, olw'ensonga tewaliyo mukwano gubeera na muntu mufu. Kubiriza abantu bonna okujja, kubanga kati bw'ogenda mu ddwaliro bakuggyako ssente nnyingi. Naye ate kati Kabaka yatuteerawo wano gy'osasula 15,000 ne bakujjulako omusaayi ne bakebera obulwadde bonna. Okugema kuno n'olunaku olw'enkya gye kuli era ng'abantu abali ku ddoozi ezibadde zigenda okwonooneka olw'omuggalo be batunuuliddwa. Chris Malimu Semakula, BBS Terefayina, Ageesigika mu ddiro lyo.